Kale banyabane basebo tubaniriza nate mbalamusiza mwe bale jonna je mukola nze sesanga bate the great nunako lwalero tuze ekitulese ensonga ze Lutembe. Ensonga ze Lutembe sabiti ntono ezise twali tusibula omwaka 2024 nga tuyingira 2025 emiteru gyaliyo ku ttaka erisangibwa e Lutembe ku beach wenyini okakananga waliwo omu ku boluganda lwa House Matovu yakubwa amasasi nafiirawo ebifuba byabugumawo abantu amasasi gavuga kiboko zavuga okutuusa omubaka wa president mu bitundu ebya Wakisolo yateekawo ekiragiro nti abasalasini abakozesa obubi emundu ne bakola efujjo omwali n'okutta abantu bave mu kifo ekyo bali bateereddwa omunaswa Eritrea nga bakuuma ettaka na biki n'effujjo eryaliwo era okukakana nga ensonga zino balagidde ziyimirire okusobola okulaba nga ebyo ebyasalibwawo embuga z'amateeka nti nno ettaka lino ligabanyizibwemu bwekyali sebo family ya House efuneko eryayo n'Omuritria afuneyo lye yagula wabulele ebintu byali bingi oluvanyuma lwa family ya House Matovu gawanja Omuritria yaddeyo gye bamuferera nti yagula liizi ne bamuwa ekyapa ku ttaka erya liizi. Haji salamu aleikum. Omanyi walabika nnyo era tumanyi nti waliwo update twawulidde nti ate police Kajansi yakomyewo nekola effujjo kuba family wetuba tutandikira kati basebo ne banyabo mbalamusiza abatulaba ku Lutimbe luno tubebaza obuwagizi bwammwe okutuyamba ne mujja ne mutulwanirako olutalo fe aba family ya omugenzi House Matovu fe tuli bazukulu fe twatandika okuteekamu omuzinzi okula ntununula ettaka lino. Yes. However, Omuritria yakkiriza buli kimu akikkiriza nti ettaka sirirye era naanawe twatukogasalako nga bonnyonnyodde RDC amala ayingiremu baleeta omusave yapima ettaka eryo lyonna ne bamuwa ssente miliyoni nga 5 ayagala okubuzaabuza ne bigaana kati we twatuuka buli omu n'asalako eryo lyaffe ne tusenda nawo kati we tumala okusendawo empenda ne muzeerula bulungi. Kati kye baakola abajega anti mbayita abajega ettaka balibba omuyindi ettaka ly'omuyindi custodian board ettaka lyalina ery'omuyindi omuyindi yakomangawo omuzukulu najja n'alaga nti ettaka lyange n'empapula zange zizi kati ettaka balibba bwe batyo omusajja ettaka bwakkirizaana gano teyagagula alaba mistake gye yakola ne wali teyagulawo ontegera bulungi kakati ye bwajja ate azimbya kifuba ayagala kutwaza maanyi kakati olwalero lwe kibakuba bwe bamala okutta abantu baganda baffe bakuba babiri n'omu bamukuba amagulu ne bagamenya omulala ne bamukuba amasasi ne bamuttirawo kakati ne bakyusa ne baleeta kati poliisi baŋŋamba baina commissioner abayamba nakubira Seguya RPC yakiri emabega RPC Seguya yakiri emabega yaragira bakwata abantu naye bakwata kuki bagamba they are obstructing police work but police work where that is my car now can you come nompabira mbu I'm obstructing your work you a mechanic. Who gave you the work to repair my car? Hani akwadde omulimu? Nze sina mulimu gwe nakuwadde and how am I obstructing you? Sina mulimu gwe nakuwadde ku obstructing kuki? Mukitegeera? Obeebye ebyaliwo nti wabeerewo okukanya buli omu ebulasooka amanye nti kino kyekyange buli omu mukkiriziganye poliisi kwe kujja nega nti kukuba nayelega nti nno mutu ataganya emirimu gyayo ate kuki kakati poliisi mudda kutaka gye babaga nti ettaka mulireke muliwummule kati ettaka tebaliwummula batyo fe if kakati tukigeze ku mukazi olina omukazi ewaka bw'oba olina omukazi ewaka ne wabaawo obutakkaanya bonna bwabaawo obutakkaanya nga kitegeeza omufuumula bufuumuzi n'afuluma no si bwe kitegeeza waliwo measures ze bateekawo for example alina okulya
alina okusula alina okulabirira abaana alina okukola kiwa agenda bateeka muti alina kubeera waka gwe waffe ettaka famire eri wali tuli awo emmere we tulima ng'ojja otya n'oli wamba n'ogaa nti poliisi keerikuume. Yes, abaana babadde bafuuyira just weeding out kufuuyira muddo gukale then gwe you come in nojja n'obakwata. That's impunity of the highest quality. Impunity of the highest quality. Abantu abasinga munaye batya kati poliisi ngeyo giraba they don't even mind them if they are arresting them. Why? Police ekyo kyekola its power is just to arrest. What else can they do? What we know, that is a family land. That is our land. This is generation Z. A Z generation is different from their generation, analog. Tebasuubira nti bagenda kutwala waabwe. Tebasuubira. Ekijja bakyerinde. RPC yagamba kimwogeddeko naye ku deployments zaakoze ne engeri basajja be gye beeyisaamu. RPC agamba afuna order from above. Yaliwa mu ttaka awo. Nange simanyi. Ye mu Eritrea No, this Eritrean man is a very wealthy man. Is very rich. He's very rich. We are aware. But if he is an investor, let him show that I'm an investor. Buy the land. Say that I propose to buy the land and these people refused. It would make sense. But you cannot say ogenze wa afane nakalema ogenze ku polisi ogenze ku semwayi ogenze ku jati ogenze ku URA ogenze ku nebe bitakwata ko bonna kakati abo na if you are spending money, how much money do you spend? Ziba nyingi yonanga yerwanako. My appeal as we are the junior supporters of this government, we are the junior serious supporters of this government. We have done a lot for this government. We don't believe in people bagenda okujja bonoone government we batyo. No. No. We don't believe in that. You cannot say that the land belongs to you, but don't use it. There should be papers to support that. Ngasibigambo. You cannot say that. Impunity of the highest quality nti kakati fetuze nze bampayo sente police eberewo police ekuuma ki bwe beekuuma why did they leave us to grade oba police kwa police yali placinga basecurico Salasin absolutely naye Salasin yo yali ekuuma ki ttaka lya muyindi yatayina naye nyini ne yewandikira sifa twamuwandikira yawandika nti siriina siri yange oba bali bakuuma biiki ye no bajja buzzi kubba ttaka poliisi ekuuma ettaka mu mateeka gwe kimbuli under which law does police come in to guard land? Mostly disputed. Empapula waliwo empapula endala ezizze zijjako oluvannyuma lwa RCC ebiragiro bye yawa and all that. No, there is a report we are waiting for. Ruchamuzi's report. Ruchamuzi is not a court. Eh? Major Ruchamuzi's court. General Ruchamuzi's court. That's not a court. If you are waiting for his report, you cannot tell me that I can't use my land. Tosobola kunga gwe togenda kosa takali kwa tulinda report ya Fande Ruchamuzi. No. If you don't know when I'm dying, why don't you let me have my food? You don't want me to plant food, eh? Huh? Then it means you know when I'm dying. I'm dying there and then I'm going to die. It means that you know it, that I'm going to die. There's a report yakadeko nake najiramu by 2030 or 2045 etakalino kuba lina kubanga lili awo. It should be him not to use the land, not us. Chali badde the Eritrean. Yeah, kubanga ye yajja yatusangawo. Yali badde ye. Nga yatakozesa ttaka gwe babali ngokozesa ettaka. Ate siffe bananyini. Kuba ya akiraiminga nti yagula ate ffe tumugana woli tewagulawo. Twagabalizi ya myaka na ya 26. Ngo twawaliza ate yatunda ate ebyapa. N'ebyapa by'omu Eritrea byonna byasazibwamu dda. Babisazaamu talina awo ttaka.
kati kyekiremesezza okubanga ebyapa bwe baba babisazaamu buli kimu ne kiraga nti nno talinaawo ttaka. Why is he still around and using the land? Manyi akozesa poliisi ate kati obuuze nti lwaki akyaliwo nga yatta n'abalala yatta n'abantu okutwala abantu nti mutwale abasirikale ba Saracen babasibe ekigo, it does not make sense. Ebyo bye byadda, those are colonial era matters by'abakoloni bye bakolanga eyitale edda. Omukubi w'engatto omukozi w'engatto yatta omuntu ne basibamu omukubi w'engatto w'eddagala. Kati bye bakozesa ebyo ne basibamu ne bakwata talina musango ne bamusiba kati bakutteyo abasarasini basatu ne babateeka ekigo. Okitegera sacrifice just because nti omukubi w'engatto bo baali bangi ng'omukozi w'engatto ali omu. Abasarasini abeenyigira mu kutta omuntu bali kigo kooti yasalawo oba poliisi yabateekawo obuteesi bakyaliyo tebannasala bali kulimaani babuzaabuza era babuzaabuza balabe bagifuula manslaughter bagamba manslaughter manslaughter ate abalumizibwa abalumizibwa bwe bali wano babonaabona we fund them fe tubafandinga okitegeera fe tubafandinga obusente obutono bwe tulina tubukozesa kufandinga abantu abo kuba abaluganda baffe tetuyinza kubalekaawo munange kubalekaawo naye nga essaawa yonna ettaka eryo tulitunda essaawa yonna tulitunda. Saagala omwiritu yalowooze mbu ettaka lirye no si lirye mulitunda muliguza mulitulya muliguza yenna abayagadde willing buyer. Bino bibakola biri temporary, bino bibajja ne bakwata abaana ne bakola ki nakuga police work is just to arrest 24 hours you are given bond over kuteka mu court wakuteeka mu court we know what to do. We know what to do. Okitegeera so saagala beyite b'amaanyi nnyo. Their work is to keep law and order. In this case let them tell me that we came in, there was a disorder, or there were some people breaking the law. How do you kola beyond your jurisdiction? No kola no ita wotukiddokoma. Oyina okoma. Okitegeera. Kuba gwe toyinza kujja n'oga nti kati abo nsuubidde abo bye bakola abo balabika tebiri mu mateeka. Bob obstructing a police worker. The land is ours. We have even the papers. The land is ours. Even if teryali badde lyaffe nga twesibako lyesibe, we have the paper, the wrong papers. Even if nga ne tali badde lyammwe nga mwesibako lyesibe twali badde ne wrong papers. Okitegeera kiringa gwe banaakera ne bagaa nti gwe oli mwana wa Medi. Okitegeera era gwe at least oba osinga mukwano gwange wosinga mukwano gwange wabawo kabondi awo akenjawulo wabaawo ebirina okukolebwa birina kuba scientific. So olisi kubuuka erikwata abaana b'abantu tikamba kwate mbasibeko munda. It is coming to you. Kati abaana babakutte abadde bafuuyira babaganye ne bakwata n'abalala ne batwala munda. Omiritu yanga wali alagira okuba amasasi ng'alagira RPC wali agira DPC na Mutosi alagira na Mutosi kwata oli nga sebo naye bwakwata kali be bakutte baliwa bali Kajjansi. Naye abo abantu nze boolaba nze mbaweereza message emu nze siina kyembalamu yadde n'ekimu baliwa omuritu y'abasirikale DPC bw'oba otuusa okukola ekyo kasita oyonoona omulimu gwe nze mba sikulabawo. Kasita oyonoona omulimu gwe nze ni munnamawulire. Gwe kasita onsanga nga ethics nziyiseeko nkola birala mba sikyalina makulu. Gwe nzija ntya ne sibuuza nze DPC nenkuza baayi ki ekigenda mu maaso wano. Tukola kino ne kino ne kino ne kino ne kino. Ani abawadde ebiragiro nti amunange wano waffe oba abafamire be batugambye tukole kino na kino na kino nti oba famire aliwa nti oba Medi oba Gundi nti Medi twali tugambye wano kino kikome kati ate mumenya amateeka nti amunange nti wali akookulya. If your work is to keep law and order,
they don't teach you to behave like a gorilla. Bichi ye kyakola. Bichi ekola bukwakku. Ayo bakimweno temukozesa wamu. Be bagikuma n'ogikuma bali miridde wali. Ogitegeera buli omu amugamba akozeseewo. Ffe tebatukiriza kukozesaawo. Eri bakola. You don't have to behave like a gorilla. Toyina ku behaving nga muyeekera. Bakusomesa kugobe to keep law and order. Ne bojja walize ne nganti nabagambye baveewo ne bakola ki? Ne bagaana. Okitegeera. Oba ne mutuwayo nomugamba nti kakati banaye mugenda kwa kyana tugenda kulimawo kasooli. Twagala mmere yakule tulina kuba tubadde tulima ne muwogo nabo bamusangawo. Tubadde tulima. Twagala kulimawo kati kasooli. Okitegeera. Nti bwaba kasooli mukikaanyako balima kasooli. Tetuyinza kwazikawo omuntu. Yittaka eryaffe otubuuza biki? Bw'ojjamu n'empapulo ogambe your work is to keep law and order. Bw'ojja ne court order oba mateeka noga court order yiino temuteekeddwa kulinnyawo. Toyinza kunga nti waliwo report egenda okuva ewa General Kyamuzi oba ni whoever even if it is me nga nze president. Okitegeera nezya nembaga nti bannange kakati okuva n'olwaleero mujja kukola bwe muti ne bwe muti under which law. Ate no president kaleko kubanga yayinza okukoza presidential directive executive order. Naye kakati gojja otya nonga nti ovaawo era president alina obuzibu bw'amaanyi. Abo tujja kwabika nabo basaaga. Okay. Wali akatalekeka nkubira ku lwa family house, nkubira government omulanga. Government ezimbye akayumba naye government efuusa akanyonyi akakazi era ye government akalegeya okamanyi bekazimba akayumba bekamala okukazimba akakazi ke kasiima nikajja okusiima akayumba ako bwekatuuka nikakatakasanyusa nga kakamenya konna nga kakasunsula nga ganze sikaagadde regardless teka wadde kitiibwa maanyi goli gakoze ekigaata. This is what these people are doing now because fe waffe kati bwoba obalayo nti nze n'abatonotono abaliyo abantu baffe abaliyo bantu bawansi abasinga. Okitegeera kati singa gavumenti teyingiramu president Museveni tayingiramu n'ebibiina waliwo birina ebitalina empyoni tebikola obulungi. Fiona Barungi Minister Mayanja bakola obulungi webali. Ne General Kyamuzi is a very good man. Let these people come in to save the situation. Okay. Because more people will die. Nakugamba nze okufa oyo poliisi otakulima nti asobola okunzita tekisoboka. Allah yategeka olunaku lwange lwenfa nekyo olifa yakimanyi era yakimanyi kati gwe miskini otawanira bwe oyinza n'okunsooka okufa. Nze dda waliwo omusajja yankwata era mubye ekisirwawo mugamba musajja sirina buzibu nze abaana nali nkola visa ebiseera ebyo yagamba tombuulira nantwaleyo ekabalagala nanteekeyo mu biku ngenda nze okuvaayo okujja nga baasa epaakinze wali Katwe emutwalawo nga mumutwala yafudde. Ekitegeera wamulombereddwa enkambwa tuliko ebyaffe kale banyama ne basebo tubadde ne Haji Media ono ye yakuliramu enteekateeka ez'okulwanirira famire y'omugenzi House Matovu ku ttaka eryo lye mwalaba eryo erisangibwa Erutembe liriko ne biiki yes abantu embeera we yatabukirawo amasasi ne gavuga omuyindi kwata n'ebintu ebirala byali bingi nnyo ne tukivirako n'abamu ku bantu okulugulamu obulamu. Atugambe nti n'okutuusa olwaleero abo abaalumizibwa bakyali eyo munnange embeera eyongera okubanyiga mpolampola. Tubasabira ate tusaba ne abakulu mu gavumenti okujja okuzza embeera mu nteeko ensonga zino ziggwe. Famire bwegamba nti tutunde omukulu bw'abanga ye alina ssente asobole okuba nga agula oba gavumenti yaffe tunaamusevinga nga bwe tuzze tusevinga abalala tumuteekemu akasente agule ettaka tumuweyo n'akalala akole bizinensi nga bwe biri ensangi zino mu bitundu ebimu. Nze Sesanga Bate the Great. When Saracen shoot people ne bafa omunaafiro ne tubagamba still balesa abantu bebamu abakubye abantu. We are not interested in seeing even the same uniform. Bana abantu bakubye bukumi mpisa. Otherwise mandirabi wana emirambo mingi nnyo. Nebyo ebintu mandi bisanze biri wansi but we kept calm.
omuntu asobola kufiirwa muntu we ate era abantu abakoze ekikolobero bennyini ne uniform gy'olabako private guards bakubye amamotoka nga n'emipiira gyaffe gikyalimu no their bosses are here n'abo baabo kati abo babadde nabo babawudde mu bawuzi ne babateeka wali babawudde mu bawuzi ne babateeka wali ne bagamba nti abo basigale bali tubatwala nze mbadde nsaba kino saagala nkola emirimu gya poliisi afande ragira kubanga it is your head. DPC is investigating the matter and yesterday they arrested some suspects isn't it si buli muntu ayambadde uniform eriti yakubye mama tusaba buyambi mama kozeeko tusaba buyambi bwo ensonga y'abaana eri bweti ababadde basuutinga zibadde bunu nga 9 naye bakuteke mu ndezi ezimo bedda baziddusa We have the videos with us. bazireetera ku bodaboda ne bazidropinga mbadde ne nsaba batuuka ne zaayenda mwenna mutuwandiikire RDC nange mutuwa amanya gammwe abaagera ebyo kubanga ebitongole bigenda okunoonyeza bingi ku musango omuntu ayinza kufa wano noga nti naye kati ng'oli omwana nze ali ku bankuba amasasi musango bankuba amasasi wano magulu wano abo bennyini nsobola n'okwidentifyinga ne ŋŋenda ku poliisi nga wayisewo ennaku mmeka neegaana ne ŋŋamba tojja kugulawo musango abadde balaba nze kennyini wali omusanzeko oyo mukyala oli nedda ono mwami Sabira nagendayo ne bagamba tojja kugulawo musango nembaga uyo osiside nangamba temujja kugulawo musango ne poli yonna nenetwa ne bagamba tetujja kugulawo tuwulidde ne head operations wali wano wa Sarasini omwana wuuyo kati olwalero agenda kulabirwani lwaki babalekola okuba nti bo bagagga ne baagala banyigirize abaavu kati ono omwana ajja wa sente ezirabirira uyo yangambira ddala nti tojja kugulawo musango nemundu ezakuba bedda bazidduseyo wansi basebo ne banyagende one twetonda ebyabaddewo nze n'RDC kyetwabaddewo ffenna ekyokubiri tulagidde poliisi eggulo yakutte abantu ku incidenti ng'ebaddewo era ebayina mu kasitode mukyula bulungi so ekyokusatu tulagidde nti bali abasirasini bwe mugaa nti babadde babakuba baveewo poliisi yebeetandika okukola okuma ekifo ebali oli omulwadde tumumusuulire liseni banaye mukuma obuntubulamu tukumya afande omulwadde yensonga lwaki poliisi eyina abasibe mukomera enoonyereze abo abaleese bali okubaonya omulwadde amasasi bajjanjaba eki asimpas that kati liyali bwe munaatuuza mu buli kintu tujja kusula wano time frame sir that is also mirago sembayo tulaze okujja tukyalirako naye mbadde nsaba omulwadde ono oba abasalasini abamukube tebagenda mumujjanjaba feka tumujjanjabe naye abasalasini singa basula ku luleero fe tugenda bakwata ffe nga ffe tubakoyo naffe gye twagala tubakyalimu twakumye obuntu bulamu watwakumye obuntu bulamu singa olwo leero tajjanjaba DPC tatuyamba ne polisi tetuyamba feka tubakole kye twagala Uganda mu munyanja omutuufu singa mwabadde babikola temwalirize ffe okujja wano anti kati obuntubulamu bwe mwakuumye mu bukuumire ddala mumanyi nti namwe mwagala bumenyi bw'amateeka amateeka egajja n'omulambo guganidde mulago lwa mitwalo 4 babano bankubira lwa mitwalo ago 4 omulambo gulemedde mulago lwa mitwalo 4 wuuna bankubira munnamawulire omulambo gulemedde mulago lwa mitwalo 4 Sarasini be yasse gwe bwoyogera abaddumiddwa Ezra abasecurity be basse omulambo gulemedde mulago lwa mitwalo 4 badduse bakama baabwe bayite mukama waabwe asasule Ezra gwe twagala mitwalo 4 abasirikale abamukubye babomba yabako webali naye ng'omulambo gulemedde mulago lwa mitwalo 4 omulambo n'omulwadde guno waali talina mujjanjaba abamukubye baabo webali tubalaba webali naye nga bonna abantu balwadde n'omulambo gulemedde bazadde bange bakaabira mulago omulambo gulemeddeyo lwa mitwalo 4 gegagasibyeri naye bantu tuwadde ansa y'omwana oli esaawa zino abasarasini batwara abasirikale baabwe tubakwate omulambo gulemeddeyo